Yes, bannayuganda bannange n'abantu abalala mbakulisaayo mu concert ya Bobi Wine gye bayita online concert oba gye bayita ensasage online concert mukulu Bobi Wine yategese ewe emagere. But I would like to raise some few points about this concert. Ngamba nti lighting kyabadde kyekyo mwabadde mu kala ez'enjawulo ekyafudde concert okubeera nti yatabu n'okuba nti Bobi Wine asettinga buzz ez'enjawulo bw'otunuulira coloring oba lighting eyabadde mu mugunde mu concert ya Bobi Wine zabadde real okulaba. Mwabadde mu color ya red, mwabadde mu blue, mwabadde mu purple, black, green ne yellow. Ate kyafudde Bobi Wine okuba nti watabu nnyo ate nga wanjawulo ku bantu n'abayimbi abalala. Ate production ye no doubt Bobi Wine yagikubye to the maximum. Bobi Wine yakubye concert buli muntu gyetago okuba nti akopa. Production wise twalabeko keyboards, Mr. Pademan yabadde waawo nga azikuba drums, kwabaddeko adungu n'obugundi obulala musoga buyita embaire. So like Bobi Wine concert ye yabadde ya tabu nnyo naye ate nga otuvuddewo nkugamba nti tukaniza ku mukutu gwaffe omugazi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli. You can subscribe, sharing points Bobi Wine zakonyeko during that concert. Bobi Wine yagambye nti nti mukulu President Museveni overstayed in power, mukulu President Museveni yaludde oba yeremeza mu buyinza atenga kyekisero kuba nti atente. Bobi Wine ku concert eno yavuddeyo n'agamba nti Museveni yafuga batata baffe kogata abaganda baffe afuze generation erikata yagala kufuga neriddako. Bobi Wine kyagamba nti kintu kikyamu, so n'olwekyo mu butongole Bobi Wine navaayo n'aba nti amusaba okuba nti ata entebe n'abalala bavugemu okuli ye n'abantu abalala abagyegwanyisa. So n'olwekyo byebimu ku byabadde ku kivulu kya Bobi Wine. Ekirala Bobi Wine yagambye nti President Museveni okugaba emmere kwamulemera ddala, kwamulemye nti abantu bangi bali mu kufa enjala mu Kampala n'ebitundu ebyenjawulo eby'eggwanga. So n'olwekyo singa yabadde president yali badde nga asobola okuba nti awa abantu emmere n'okuba nti abatuusaako, naye mu kiseera kano tasobola kuba nti abakuba waliwo restrictions ezimu muliko. Concert ya Bobi Wine eno yeyimu ku concert eyayingidde ebyafaayo nti bw'otunulira production yaayo n'ebintu ebyabaddeko byabadde byanjawulo. It wasn't overcrowded nga olabe concert compared ku concert z'aba Jose Chameleone ze bakoze, ku concert eza Swank Sabin ze bakoze, ku concert nga eya Levinson je yakola Karoka Sita, Nina Rose je bakoze, anti concert ya Bobi Wine yanjawulo. So n'olwekyo Bobi Wine yasetinze high, yasetinze nnyo ekintu nga kyanjawulo, omutindo yagulinyisiza nnyo ekiri nti omuntu omulala anaddako okukola concert alina okuba nti afunako idea mu bintu bino. Ekyakye twalabe ku concert ya Bobi Wine ye musajja mukulu gwe bayita Nobian Lee. You guys you should start respecting Nobian Lee. Nobian Lee is one of the legends we have. Nobian Lee yomu ku bayimbi abeetaaga ekitiibwa nga wetuwa ba Jose Chameleone ba Red and Weasel n'abasigaddewo. Nsuubira ne Bobi ne Nobian Lee yeetaaga respect because alina impact yamanyi. Bw'otunulira concert eno alina impact yamanyi gy'alina ku music industry. Alina sweet music ne muganda we Bobi Wine gwe twali tufunye Uganda gwe yali efunye obuyimba bw'omukwano abalungi balumya nesigaddewo akogata n'obuyimba bw'abantu ngamba akayimba nga ghetto tebutwawula something like that, like olaba nga Nobian Lee deserve the same respect. So n'olwekyo concert ya Bobi Wine yezimu ku zageze mu byafaayo era nga is one of the world biggest concert ever zetwali tulabye nga zikolebwa Abafirika kogata n'abazungu abalala nti yadde ebintu bye tebyabadde so expensive naye ati yabaddemu yabadde wanjawulo. Botuka yabadde performing akayimba Carolina n'aleeta ebintu ebyali mu video byonna n'abiteekamu nga bota kasooli abakyala bali bazina okitegeera ne sound ne instruments ze yakozesa mu production mu oluyimba zonna twazirabyeko. So Bobi Wine was more than ready
of that concert. Ekirala nti kyenazudde mu concert eno anti Nobian Lee ne Bobby Wine tebali njawulo na Radio and Weasel oba Kentan Foloso oba Don Sultan ne Sada X tebalina njawulo yadde. Eno music duo ebadde trending naye nga ate tebavangayo kyatula bakubayo singo nga biwalaba Moses Radio bwe yali akubayo tinera ne sigaddewo naye ate bano ababiri bayimba babiri. It's a duo nga bolaba ya P Square Koye ane Pito Koye. It's a duo nga bolaba Weasel Manizo Radio n'abasigaddewo. So nolwekyo azezimu ku points zetwalabye nti tufuna ku concert ya Bobby Wine. Genda gamba nti Bobby Wine sawa zino number one artist oba mwagala oba temwagala number one artist we Uganda oba alina oluyimbo oba talina is the number one. Like it or not, Bobby Wine yasetinze buzz so high in that omuyimbi anakola concert olina okuba nti oteekamu effort n'amaanyi mangi mwana wa mama. Bino n'ebirala byobolinda mu episodes zaffe ziddako. Nsigadde entambi Jimzo. Big up on yourself at the Ghetto Gladiator. Bad Bobby Wine, big up on yourself. Tukwagala nnyo webale tukuba muziki mwana wa mama. Tukwagaliza buwanguzi buli kyokola kyonna oli wakabi nnyo. Nawe awagira Bobby Wine nkugamba nti oli wakabi nnyo. Webale kuba nti otambula naffe all the time ku mukutu gwaffe omuganzi gwe omu ku nsonga lwaki tukyasigaddewo wano mu katale okuba nti tukutuusaako ebitambula mu ggwanga. Bye bye. Ironzi jembyatule insini kyusenyo banange mukama labikange yatwetamwa abaana babbe tuzadde balabe okuzikira ekisiki nekijjuta ababbi nga n'abafuzi bafa banditulaze kubo oli mukabaliko mukulu gwakugabana nsi bannamadini katonda be yali yesiga babira mu linnya lya katonda what a mess but this we have in a community buli kimu kyabbe kuba ku kibiriti ebizimbe bwe bijja bwe byokya abantu ebibuzo Ninga ansanturu kawakete no itira como ngawakete no itira como chibuka ngawakete no itira como katale janaku na ejidu iwakabaje bapoera mu kisenyi nga wakete no itira ko mukibuka abakole nnyo bafuna katono ate mu bulumi abakole ekitono be bafune kinene boy nange kyenebuuza munange abakadde b'emikati be bawaso obuwalubuto abavubuka abato ne tuwasa abakadde ne weebuuza ensonyi za ddawe ennaku zino nange kyenebuuza munange abantu kati be bagenda kusola ensolo ne zigenda ku bantu mubiraba mu mawulire abasajja kati baagala abasajja bannabwe n'abakazi bwe batoola bebola nejanje kazi. Oh what a mess but this we have in a community buli kimu kyabbe kuba ku kibiriti n'ebizimbe bwe bijja bwe byokya abantu ebibuuzo bingi nga ansa ntono. Banange insini chusenyo banange inse chusenyo banange inse chusenyo banange. Carolina is a girl that I went to school with in 1997. Yali mulungi ndi basanga bamwenya batiyuka mafude mama. Everyone fancy Carolina kuba kunze paka kwedi masa. She used to call me Rastabio because I had no money yo. Nadamo kusanga Caroline galinga kwe basiga kefu. Gayena ya siuka yena ya peruka bambi na jula no kukaba. Choka onanda bayekanga namusanga dira. Gali musapala nemubuza wabachi kuli yali mama namusanga dira. Gali musapala
nemubuuza obeera wako yensulamu eyebbala. Yanzina mungangamba munange byantukako sibiroja nafuna omulenzi nenjagala omulenzi naye ate omulenzi yafuka omulenzi ono omulenzi eyandi omwoyo eyandobesa nannemya okusoma olwafuna olubuto bwenti y'omulenzi naweta kati nekyokukola kibuze ate ngeno olubuto lukola nemba ku ssomero naye naawe nga bwomanyi ku ssomero bwe bangoba nange kwe kusalabo zirawaka muzeeyi wange bwe yandaba puresha zatuka bwatyo nafa ewakabwe wanjocyanange kwe kusalabo nenfuna kalimu nenkola nayata kalimu kafuka kalimu nakati bwonnabira ndi wano esenyiga namusanga ndeeba kalimu sapala nemubuuza bakikoye byaliwo mama namusanga ndeeba kalimu sapala nemubuuza obeera wako yensulamu eyebbala. So if you have eyes, you better listen, and if you have ears, you better see. Mbandabula abawalamu abali mu ssomero mwewalenga ebintu eby'amasanyu binyuma naye nga fyuca oba ogiziise omukisa gufunye gukozesa ofuba osome kuba eno binyiga omulenzi yajana kulimbalimba naye ofuna omulimu omusajja ajana kulimbalimba naye ofuna obuzibu n'atalabika n'oluusi ne bw'aba alabise emikisa gyo giba gifudde takulimba tyakuwa omukwano okuba ebirungi biri mu maaso takulimba n'obeeranga Carolina namusanga ndeeba kali mu safaana nemubuuza wabakikoye byaliwo namusanga ndeeba kali mu safaana nemubuuza obeera wako yensulamu eyebbala. Kali mu sapala nemubuuza wabakikoye byaliwo namusanga ndeeba kali mu sapala nemubuuza obeera wako yensulamu eyebbala. Zikulabako mu mutima nenyolwa dulu ninkuyiyiza obuyimba bwokumukumu naye neza situdiyo zibula njagala kuyimbira kayimba k'omukwana kanyuma bakakubenga ne ku rediyo nga ne bw'oba oli eyo nga tonnabako maama kutekako buteesi njagala nnyo okutambuzeko mu bifo eby'ebbeeyi lwakubanga sente zibula munnange nandibadde ndikutuusako lwakubanga sente zibula naye mukwano singa nze Museveni nandifuze nga nawe Museveni wallahi singa yenzeeta abasajja kabaka nandikuwa ne babeetaka buzibuka singa nze tuliruwa omuganga nandikunazizanga sente singa nalina amaanyi nandibuse mu bbanga nekunogerayo emunyenyemu singa nze Museveni
nandiwadde bananyu emmere wallahi singa yenzeza basajja kabaka nandikuwadde bano yettaka mu kibuga singa nze sudiru omuganga nandikunazizanga sente singa nalina amaanyi nandibuze mu bbanga nekulongerayo munyenye mu bumwezi kona kutindeyo naye mukwano pulira bubi puliranga guddemu akazole pulira gwe pulira bubi mukwano pulira bubi puliranga guddemu akazole bawo gwe pulira bubi Ladies and gentlemen, it's a special night tonight. I could not thank everybody to the maximum, but in a very special way, I want to recognize and appreciate the efforts and the talents of my brother, my partner in crime, Nobian Lee. Dance the vibe now. Oh, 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 oh. Sanga umuntu nomagalanga mazima yetakulinako kakulako mwenda lubamu amanyi mawulire nzekomye kati nze nange yali wano omutima gwange gujjudde ebiwundu ebitagambika nze nakaba nadaga najula n'okunywa obutwa banange era bweruma. Yes you may don't believe me when a bad man say you gonna get to a mother player. My memories will never die, but my love for you will never end. Yes you may don't believe me when a bad man say you gonna get to a mother player. My memories will never die, but my love for you will never end. Kwagala nyonga bobo mulwadde nga ndwala nga bulijjo kabano gamaleta naleeta nakwagala nyo ne kuwa omulamu bwange kizudde ne kiti abalungi tebeesigwa naye naswala nnyo naluma nnyo bwe wandeka nogenda woyiwoyinze mmere sikyalya ne kyayi sikyanywa naye abalungi mulumya omutima nenkukuwa kawulikadde ndowooza gwe abalungi mulumya nakwesiga omutima nenkukuwa kawulikadde ndowooza gwe abalungi muyiwa omukwano gunyuma omukwano gunyuma abalungi balumya abalungi muyiwa mazima ogenda nosanga omuntu nomagala nga mazima takulinako madamu akolako mwenda lugwamu amaanyi olyesekomye kati nze nange gwe mulaba omutima gwange gujjudde ebitulituli ebitagambika nze nakaaba nadaaga najula n'okunywa obutwa banange era bweruma nze gwe nasiima omulwadde nze yasiima
nejagala okwetuka kati yebbanga ligenze nga tamba ku mutima banange yeŋŋandabye uze gwe nasiima omumwati teyasiima nejagala okwetuka kati emyaka gigenze nga tazikwa ku mwoyo banange yeŋŋandabye Yo como